kale abantu bachagenda maso nokuwandulira Kenzo omuriro omuriro gususa okuva mu bantu abenjawulo ndala banafa people power napo nabatakizgana na Kenzo akenzo okuva yayingira Bobi Wine mka audio yako mwaka uli akasasa nsiyo na ebintu byatabuka okuva olwo tebiddanga mu kubeera chechimu why olwensonga Kenzo ngo omuntu abantu bamunyigira wantu abatakizganya naye mwabulide ko nomwana eyimba tebatusere helicopter nga amulangira namugamba Kenzo is ignorant lacks knowledge konzibanna abana nga bavuma this time around Aziz Azion oyene yavudde namwandulira omuliro Aziz agambye Kenzo nti mbwa bategendereza ayinza okubanga atandise okusima ettaka ku lugendo lwa music era in time now ayinza okumaliriza nga music wa Dr. Danguru okusinzira ku Aziz Azinonya lwaki abyogera bino agamba nti luli yavayo kukona ayogera ekigambo nti Kenzo teyamusiima n'atendereza Bobi Wine aba ne bagamba ali just jealousy n'abagamba oyo musajja n'abagamba ye aliwo tasiima bantu bakoze nabo kati neguya lya wana nti yamuzimba yatusekira n'amukola ki n'amuvaamu era n'abagamba abantu those are true colors of mwana mulenzi Eddie Kenzo era ye n'abalalika n'abagamba nti Eddie Kenzo in time now obulamu bwe buyinza obutaddangulu music career tandisa okukola ki okugwa singa teyeddaawula ebyo bigambo byavudde ba Aziz Azion abantu ab'enjawulo bagenda kubageza kubanga bajja ebirowoozo byabwe Aziz bino abyogera mu kaseera nga yakamala okujoininga napu era ng'ali mu nkyukakyuka ya Bobi Wine yogimumanye egenda maaso obulungi revolution eyo gyebagezaako okuteekawo eyokukyusa obukulembeze obwekitegera that is the issue so awetuli ye mukulu Aziz Azion asitinginze Kenzo agamba nti Kenzo omulabirawo naye ali kukikkirira singa teyegenza anyway kyogera si yakireeta katulire tulabe ebigambo bya mwana mulenzi Aziz Azion oba binatuukira ku Kenzo.